jina gangu nze Britney Danielle. Ni mwana wa Don Zella. Leo tuliku tuze ku charity event ye ku dwaliro liendeje. Tugabirire ebintu tubiwe abazadde kale abachala abali olubuto n'abachala abali okuzaala n'abachala abaina abaana. Tulese bu blanket, tulese sabuni, byona bibetaaga kale abakazi abazadde tubiwawe kubanga tukimanyi tuno bayita mu bintu bingi ate ebimu babeera tebasaba byefunira babeere nga be providing era bino ebintu. So mami yafunye obudde n'afuna ne sente n'agenda n'agula ebintu kubanga akimanyi mbuno bayita mu bintu bingi obeera nga oluusi babeera tebasaba kwe providing era yadecide nze ajja abayambeko. Nambuza obanso okuyingira relationship n'omusajja wa Uganda. Nzeche we yakimbuza era n'enjogera ekyani ku mutwe ansa yali nedda, ansa egenda bera nedda, tegena kyuka. Abantu ansa era byonna nabyogera mu video ne ngamba. Lwaki? Omuntu aba ne decision nga waliwo lessons oba waliwo ekyalabye outside there. Maybe twaga just to plan. Kale, ekintu eki nze nagamba nedda kubanga mami namulaba era ngaayingira relationship n'abasajja be Uganda jali tewali teyafuniramu era bwe yali ngaazivaamu ngaavaamu just emumenye bumenyi nga tewali kyeyagainize either nga bamuyisizza bubi obanga just tebikoze bukozi. So nze saagala kuyita mu bintu byebimu mami byayitamu era nagamba tekisoboka. Abantu abamu kimanyi ekyo kyabayisa bubi naye nze eyo just choice yange era sirina kye nsobola kukola mbeere nga mbasanyusa kubanga asa ntegeena kyuka.